Leero tugenda kusoma eddagala lireetera omuntu okubanga akwagala bw'omu. Kugwe omuntu atayagala kushiyalinga muntu na muntu mulala. Oba kugwe omuntu atayagala kushiyalinga mwagalwa wo oba mukazi wo oba musajja wo na muntu mulala. Eddagala litugenda okusoma olwaleero. Bantu bangi bayina ebizibu mu laavu. Bantu bangi bagumidde bingi. Bantu bangi bali eyo ng'abasajja baabwe batagala n'ono ate ono n'akwata ono n'ate ono n'akwata ono be tugenda okusoma eddagala eribaleetera okuba nga bakoma obwenzi. Mpita Dr. Kansi wali oledde mu magezi. Musibye mutya batabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Muganda wange bw'obanga oli mpya ku channel yange eno, nkusaba subscribing channel yange eno. Era nga bw'ebanga ekunyumidde, nkusaba ogiwe ekigalo era ogisharinga n'ogisharinga. Tugenda kusoma eddagala erisobola okukuuma omwagalwa wo n'alema kubeera ng'azungazunga. Omwagalwa wo n'abeera wuwo wekka nga tosheyalinga musajja, nga tosheyalinga mukazi, ng'omukazi wuwo wekka. Mamaze, muganda wange ebiseera ebisinga abantu bangi baagala okubeera n'abakazi baabwe oba n'abasajja baabwe nga tamugabana na muntu mulala. Ne mubaamu abantu nga bali mu mukwano naye nga beeraliikirira buli lukya okulaba tino baawe oba omwagalwawe yafunyeeyo omubeezi omulala era agenda mmulekawo. Muganda wange era kuwa eddagala lino erisobola okuuma omwagalwawo n'abeerawo wekka n'obeera nga tomusheyalinga naye. Kiruma nnyo okubeera ng'olina omwagalwa nga mubadde muteeseganya ebintu bibiri oba nga muteeseganya kintu kimu nga musa kimu n'ogenda okuwulira ng'ate omwagalwawo ayanjudde muntu mulala, nga omwagalwawo awasizza omukazi omulala n'ogamba g'amazima bulijjo tanjagala, naye nga bulijjo akwagala naye ate oli gwe yayanjudde yakusinga obwongo oba yakusinga ebirungo ogenda okukomekkereza ng'omusajja bamubbye ng'odda mu maziga okaaba. Waliwo eddagala erikuuma obufumbo, waliwo eddagala erireetera omusajja okubeera nga omwagala wekka. Eddagala lino lisinga kubeera mu batizeeri eyo baliyita nkubasejjere. Nze nange ndetumya butumi kuva eyo tizeeri. Baliyita nkubasejjere. Omuntu tali kulekawo, teri muntu asobola kulekawo mpale ye ya munda oba kawaleke ka munda era ke kamusooka ku mubiri. Era ke kayina okumusoka ku mubiri okwekutula nga tanakwambala ngoye. Kitegeeza naawe w'olikola eddagala lino omusajja tagenda kulekawo oba omukazi tagenda kulekawo. Ogenda funa nkubasejjere ono, eno nkubasejjere w'omala omufuna ogenda funa obuwuzi bw'empaleyo akawale akali munda mugwe kwosoosa ku mubiri ngamba akawale akato ogyemu obuwuzi bubiri akako. Bw'omala okuggyamu obuwuzi bubiri ofune nkubasejjere ono, ofune akooto oteekeko era ofukamire. Ofukamire ng'ogamba nkowola empewo z'ekika kyange n'ez'obukojja bwange ez'obufumbo oba ezikola ku nsonga z'amaka n'obufumbo n'okukuza ezzadde. Mbateredeko nkubasejjere ono, siyita bibi, mpita birungi era byonna ebirungi bye nkuwoola mu buno obudde byoleke amaka gange. Ba wange gundi oba gwe gundi oba tugeze gw'oba gwe kansiwa, tondekangawo ng'omuntu w'atasobola kulekawo kawaleke ka munda. Oyina kubeera nange paka paka paka, oyina kubeera nange, oyina kubeera nange paka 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 paka. Nze nina okukyawa sigwe olina okunkyawa. Omuyita emirundi mukaaga omusajja, linyokeke linyoke linyoke linyoke, omusajja tali kulekawo ne baba bakutenda okwekotola. Nkujjukiza ntunda ebizigo ebyerusa, ebizigo ebitereeza omukazi omuddugavu ng'oyagala kubeera kunnakyo, naye ebizigo bino bitundirako oyiro, bitundirako sabbuuni, biba bya 5,000.
Ntule dagali ya mazige chichara zive na kubiri nge samulanga mnyaruana ikula ps ps lisereza terikaliza liuomia na ukubugumia. Ntunda edagala muganda wange eiterezo ubufumbo. Ntunda edagala la muganda wange ya manyige chisajja edigeza kabina eiterezo amabere eijako mugaba. Edagala vanzi nilabwele resupalo uko oyo edagala lya muwebwa. Abakazi banji kama zimamweta agani mfune edagala lya muwebwa. Ntunda muganda wange echogo, echogo uwebwa, echogo chemikisa, echogo umezade. Nacho nchutunda. Sangi pa chitende kulukudoro ntebe.